Olina ku lwalero road construction kubyo kuzimba weri ejja kubira plans ennyumba nebirale bigendera ko mukowe ngeyo ekyo kikutambulira nga kiri clear nokusinga kyolowoza olina ku lwalero Ykee Benda abadde akolanga interim president owa Uganda Music Association Uganda Mission Association asobola kubanga atikirwanga full president owa association yenu agenda kuba amyukibwa omukyala Cindy Baby Sindalira Sanyu banono balondedwa ne baweebwa okubeera abakulembera oluvannyuma lwa Sophie Gombia okulizaininga jukira Sophie Gombia yagenda mbya bufuzi kuba around ya wamee waba kansala mchihugo mwagenu bila weagenda kukulizaininga Ykee Benda yali amumyuka ilabu hatyo finally abadde mu office nga wajikuma pako kulonda bekubaddewo ni waba nga balonda Ykee Benda ne Cindy babenga ate bavuga ekintu kino abayimbi bafibade so disorganized nyonga bachulida ebina babikola ebigwa babikola tebakanya yainga bwacho ashutti nono kino enono association egatta abayimbi abaku strictly bayimbi abakubi bendongo mu gwanga wano wachitegera so mwongere kubanga kizo much pushinga kigende waguru so that government is wano kubanga baku sent kubaka sent zigabira musako na uli akombe sent za mujezidi ne association ye mujja kumala kwetereza mu okufuna sent association ya kubadeli mukola na ye ekolera wansi w'obugubi n'okuwakanyizwa okuva bayimbi abenjawo abantu ngedi kenzo ya vayo nga yara ganta swa kukiriza umutu nga Ykee Benda. Abayimbi bakuru wola wa senior, teba kiriza mbati singa wa Ykee Benda kwanga bakule mbira. Songo ukulemeze visele visinga, ebera capacity, ukulemeze tutube singida kuhiti jolina, ukulemeze tutube singida kuruimba roina lusinga kutunda, tutube singida ku Facebook following ine vidara. Tutube singida kukapacity, nobu fumu woina, ukulagabano, echokula. People like Ykee Benda, viva mkwa imi ya batono vetuna mguanga mnu, avali clearly educated, inga ya soma, ono chemical engineer medubia petroleum obwoch tegera ata tegera bulungi nyo obomfuna so abayimba basi ekisingo kusuma abayimba fwano yaloza bakuba hiti enyima nezirani ga radio aloza yasolo kubanga asalawo buli kimu neera bilanta ebintu ebirimu administration byawukana nyo ku bintu byokuba tuni so mugoberere ebintu bino Ykee Benda temumulaba nga muyimbi atalina hiti mumulabe nga muyimbi asolo bakulembera n'abatuza ku kimwetaaga abayimbi bafono singa bali organized singa bali chimba chifuna singa bali ku levels abayimbi Nigeria singa bali respected singa ba Kenya singa bali respected singa ba Nafe abayimbi TZ na ye obuzibu obuli wano these people are very hooligans abayimbi bomulaba bano wachitegera bebamu lero abawa kola kino encha waloza chiri ogenda okumaliza nga bali chabago bako chiganya they have the money is there nebaganya okwetereza okuba asente wachitegera bagulu ebina cha neguru basi bavumagana nolecho mwetereze mukoragane sindi ne Ykee Benda mufune sente gaje mutayimba babo we sente ezina wesa miezi jidako paka performance zibali zidamu otherwise zimuje kuongera kulumo gwavu.